الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، تمتين لزاء الله سبحانه وتعالى تموي قيد السكسة سنين من بكوجتيم محمد صلى الله عليه وسلم. Tumwebazuule ebyengera bye bingi byatuwa subhanahu wa ta'ala. Tumusaba atuwe okuva mu bulamu buno obw'ensi nga tuli ku busiraamu, kyekyebbeeyi ekyo kyetusinkana nakyo Allah subhanahu wa ta'ala. Oluvannyuma lw'akaseera noze nsinkana nga ssatu ale tuli ffenna tubaddeko mu bifo eby'ebbeeyi e Madina, e Makka, mu Umra. Allah tusobozese okutuukako mu bifo ebyo n'okutuuka ku bimu ku bifo eby'ebbeeyi mu Madina ne mu Makka. Naye ekimu ku bye twegendereza mu bifo ebyo, tusaba Allah atusaasire, byetaagisa nnyo abantu okusoma nga tebannagenda n'okubasomesa nga batuuseeyo. Bangi babaaniriza nga bavudde mu ibaada naye nga bamu kubo bashiriku. Bantu bakolerayo katemba mungi nnyo nnyo n'okukola bingi ebitaliyo nga batuuseeyo. Batuuka e Madina ne bakola obuntuntu ku busozi obw'enjawulo, abamu n'okusuubirayo emikisa ku nsozi gye balina okusaba Allah ne babisaba nsozi. Abamu balwana nabo ku kaburi ya nnabbi awo nga bakutte obupapula awandiseeko ebizibu abimukasukira. Batuukawo tebamanyi na kyakukola kaburi ya nnabbi. Ez'abasahaba wali mu Baqi', bangi abakolerayo mwana wattu ebintu ebikola ki ebyewuunyisa. N'atuuka eno nga bamwanirizanga haaji n'ebirala naye nga mu butuufu ayonoonye. Ensonga eyo nkulu nnyo okugitegeera. Allah gw'awadde chance ogenda mu bifo ebyo okukuuma enzikiriza. Bangi ate batuuka mu bifo ebyo sente zonna ze bataddemu ne bava nga tebalina kyebafunyeemu okujja okwonoona eddiini yaabwe. Kati kikulu okumanya ebyokukola otuuka kaburi ya nnabbi, lwaki omusaba? Bimanyiddwa ebirina okukolebwa okumutolera salaamu basahaba bano ababiri, Abubakari, Umar n'abala bangi. Ogenda eyo ne batwala nga byakulambula ne bamala obudde mu bitu eby'enjawulo ebitaasomesebwa ne bafiirwa olusi okusaalira ku muzikiti guno ogw'e Madina, okusaalira ku muzikiti ng'ogw'e Kuba, bava eno n'eno olusi mbitalina bujulizi bifo eby'enjawulo ne bamaliramu obudde. Wallahu almusta'an. Ne Makka nakyo bwe kiri, bantu bangi katemba gwe bakolera ow'enjawulo mu bifo ebyo. Kati ekikulu ennyo si kyakufuna sente ne bikomaawo, kinagenze e Madina, nagenze e Makka okusoma ibaada eno mu butuufu bw'okugisoma. N'omanya bwentuuka e Madina biki bye tukolerayo, bwentuuka e Makka biki bye nnina okukolerayo. N'ensonga ennene nnyo naye saana okunywererako era nja kusaba shuuku bongere nnyo gisomesa n'okwongera okuvumirira abantu abatwala abakyala nga tebalina bamahramu. Okwonoona kungi mu nsonga eyo. Abantu atuuka omukyala ne bamumukwasizaawo nti ono kati mahramu wo. Okwetoola Kaaba yalina omukwatako, badde eno mu Safa ne Marwa. Ensonga eyo nkulu. Bangi waliwo abakyala Allah abasaasire
bajja tugende nabo tubagaanedde okujjako omukyala oba tolina mahramu oba tonnafuna busobozi naye baabaddeyo emakka baabaddeyo okuddamu okwogerako nga balaga nti baayita ewalala kino si kyakuyita eno neeno wabula eno ibaadayo kati ogenda n'okola otuuse naye ng'oli wakati wamanya bagaa nti tolinaamu mpeera oba abagaa nti kale okoze ibaada naye olina omusango ogenda nga tolina mahramu ensonga eyo nkulu ab'ebitiibwa si lugezigezi mu ekyo naye omukyala tagenda bw'aba we bahijja oba umura abatannafuna busobozi bw'aba talina za mahramu bw'aba talina za mahramu agumiikirize nga bwegayira Allah muwa obusobozi obubatwala ababiri nebbaawe oba ne mutabani we bw'aba mutabani we akuze tulina ensonga gye twadde twogerako era olomukyala eyazze ayagala kutambula mu hijja naye nga eryabaga nti bw'aba akuliridde emyaka ali myaka nsanvu agenda oba tagenda kituufu twamugambye togenda genda era nga yeffe tuwayo abamanyi twanoonyeza ku bigo by'abamanyi waliwo abanafiki yabaamu abayinza omumukkiriza naye ekigambo ekituufu nti omukyala ne bw'aba mukadde nabbi teyamugyamu ne wa myaka 89 agende ne mahramu wano mu Uganda tulabye ku bintu eby'enjawulo ebivuddemu mu kuva ku nkola eyo wallahi tulina amaka ge tumanyi mangi gwonoonese lwa mbeera eyo bakyala oluusi banafu batuuka eri nduteko mu biduuka mu zishariyaawo avaayo nga akanamba akamuwadde bingi ebiddirira mu kwonoona amaka naye nga kuva ku nkola eno omukyala alina okugenda ng'alina mahramu we ensonga eyo nkulu oginywererako ab'ebitiibwa bw'aba talina ng'oyagala agenda agumiikirize tannafuna busobozi bwe ziba eza mahramu zibuze baganda baffe ensonga eyo bagizannyiddemu nnyo katembo we tumulabye nnyo mu bifo ebyo olw'okuzannyira ku nsomesa eno gye yatulekako ekitiibwa nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam era twongera ogivumirira n'ebibiina byonna ebitwala abakyala mahramu abo ab'okugattawo obugasi batuuka wali ku kisaawe ne bakuwagondigga ogenda okuba mahramu wano woluusi wali mu kuyingira mukyala baagala ayingire ne mahramu we ati babapangira awo gwe gundi gwe mahramu wono ebatyo we batandika no yamukwatako emigugu yalina omumusitulirako badda wano akasawo yalina omumukwatirako bivaamu bingi wallahu lmustaan naye kino abakyala nabo balina okiyiga tebakitwala nti waliwo bano lugezigezi oba ki eno ddiini ate eno ibaada twagala okitegeera nti ogenda e makka ne madiina sigenda kulambula laba ku bino ne bino eyo ibaada n'okusomesa abantu empeera eri omwo mu umura oba hijja tukijje ku mbeera y'okulowooza nti eno ki oba kulambula bagenze kulambula nze ŋŋenda buli kiseera bwekiti netulambula nedda bantu bangi bavaayo nga mutuufu tebalina mpeera za ibaada ebo weetegereza ate mba abeera omwo tawuhidi omulabye embeera ezibaamu nene mu mbeera ezifaananako bwe zityo bingi wallahi ebimuko bye tasobola kuyisa kuno kate mba ali omwo mu hijja oba ne mu umura naye nga kuva ku nkola eno ennungi yatulekako ekitiibwa muhammadi sallallahu alaihi wasallama ekigambo ekituufu era kye tuliko mu aqidatu awalan ne waba mukyala mukulu myaka 8 7 emeka nga talina mahramu tetumutwala era kyefatuwayo abamanyi baffe abanene nga sheikh ibun baazi n'abaala ibun uthaimin n'abamanyi abanene ngaera kyekigambo ekituufu kyetulina okutambulirako obutazannyira mu nsonga eno okuvaayo oluusi nga talina mpeera oba nga yeetisa emisango ibaada ye tejjudde wallahu lmustaan ab'ebitiibwa we twakoma nga tuli mu fitina ennene eyatuuka ku imaamu al imaamu almubajjal ahmad ibun muhammad ibun hambal rahimahullah katuddeeko katono ku byaliwo antwagamba mu ntandikwa ebigezo mu umma abakulembeze baali balungi nga balwanirira ku mazima
Ye mu biseera bino ng'omukulembeze ayitibwa Ma'mun azze umma eyonooneka okuva ku bakulembeze, ne tugala kino kiba kigezo kinene. Abawansi we bwe boonooneka kalekaleko, naye ate obukulembeze waggulu bwe boonooneka kiba kigezo kinene umma kye yafuna mu kiseera kino. Obukulembeze bwayonooneka ku mukulembeze ono ayitibwa Al-Ma'mun. Era ekibinja eky'abamutazila ne kyatiikirira nnyo mu kiseera kino. Almutazila be baali bawakanya bitendo bya Allah subhanahu wa ta'ala, naddala ekyokugamba nti Allah tayogera, era ne bagamba Qur'ani si bigambo bya Allah. Ebitendo bya Allah baali babiwakanya, Allah talina mikono, magulu n'ebirala. Naye fitina yasinga ennyo mu kiseera kino yeyokugamba nti Allah tayogera, ne Qur'ani ne bagiwakanya nti si bigambo bya Allah, era nga tosobola kugamba nti qala Allah, Allah yagamba, nga tekisobola. Eidha okuttibwa, okusibwa, okubwa n'ebigezo ebinene. Twalaba Sheikh al-Islam Ibn Taymiya yatufundiza embeera yaliwo fitina mu kiseera kino, abamanyi bye baayitamu ng'olwo ebigezo bizze waggulu ku bukulembeze. Mu ntandikwa eri twalaba Bajjad Ibn Dirham, bano baali wansi nga si bakulembeze, era twalaba omulimu gw'abakulembeze gwe baakola okubalwanisa, abamu ne babatta, abamu ne basibwa, naye kati waali bukulembeze nga boonoonese. Twagamba tuwulira ku fitina ya Imamu Ahmad, abamu ne tutagisika biki ebyaliwo. Twali muyo wakati Daruseefu we yayimirira, yetwagala okusikako emabega katono tugende nayo mu maaso tulabe Imamu Ahmad Ibn Hanbal bye yayitamu. Mu myaka gino ku bakulembeze bano basatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiya atufundiza ebyaliwo. Yagamba rahimahullah, wasara kullu man wafaqahum ay al-mu'tazila, kyatuka ekiseera nga buli yenna abeegattako nakkiriza nti Allah kasiru tayogera, era Qur'ani si bigambo bye. Bwe wakkirizanga enzikiriza eyo gye twaga nti baagirambiranga nga bakambwe nti yeno enzikiriza entuufu erina okubeerawo. Era ne Ma'mun bwe yali afa yalambira muganda we Al-Mu'tasim, namugaa yeno enzikiriza olina okutambuliza ensi yaffe yenna agivaako kuttibwa, kusibwa n'ebirala nga bakambwe ku yo bid'a eno, obukafiri buno obw'okuwakanya Qur'an ne Allah okugaa nti kasiru tayogera. Bwe batyo bwe bamutenda, era ne bagamba Qur'an si bigambo bye. Bino bye tusoma ebigo bya Allah ebikubyeko mu Qur'an, qala Allah, yagamba Allah, bwe ne bagamba nedda si bigambo bye. Mu'tazila be baali nyambukulembeze buno bwaliwo, ne bateekawo enzikiriza eno ng'abasajja abamu ku baababi be twabalaga omwali Bishr Ibn Ghiyas al-Mirrisi. Tujja laba abo ebyabwe byaggwerawa kuba umma Allah yamala n'agireetera omusajja ayitibwa Al-Mutawakkil. Era wano tulinawo ekyokuyiga byonna by'ogenda owuliriza ebyanukula Abakhawariji, ekibinja ekyo eky'Abakhawariji kigamba nti kikambwe nnyo ku ddiini naye nga tekiri ku mulamwa mutuufu. Era ekyo tujja kyanukula nnyo ku bigenda mu maaso mu ggwanga ngeri Saudi Arabia. Kituufu fitina weeri ey'okuwulira nti mulimu endongo, mulimu kino, naye tolowooza nti abamanyi baffe abanene tebamanyi nkwata ntuufu. Bashiyuku abanene ba Sheikh Fawzan, Salih al-Fawzan, ne bashiyuku baffe ne Sheikh Ayakafa, omu ku bamanyi abanene abadde mu umma, Sheikh Salih al-Luhaidani rahimahullah, n'abamanyi bonna abaliwo, tolowooza nti tebabiraba era tebanakuwala nga balina bye balabye, naye bamanyi enkwata entuufu ey'ebintu abamanyi. Era ba Imamu Ahmad ogeno la byonna ebyagwawo mulimu abajjanga bamukomu n'omulyo tukole bweti tugende tubalwanise tugende twoke kino, naye nga Imamu amanyi enkwata entuufu. Baima banene babamanyi enkwata entuufu. Allah era baatulagira okwebuuzaako ku nsonga zonna eziba ziguddewo mu ki mu umma. Tolowooza nti ffe abali eno wansi ffe tusinga bashyuku abo abanene, Sheikh Fawzan, Sheikh Abdul Aziz Mufti,
n'abalala. Olowooza daawa gye bakoze emyaka gyonna tebaluma okulaba ebintu ebyo nabo? Abakyala engeri gye bavudde baluma naye bamanyi enkwata ennungi erina okukwatibwamu ensonga. Naye Imam Ahmad ebyatuuka omulimu abavubuka abajja tukolebweti tugende naye baagumiikiriza bakulembeze wano basatu nga be tujja okwongera okulaba okutuusa Allah bwe yataasa umma n'aleeta omukulembeze Almutawakkil, tujja laba ebikwata ku ye n'engeri gye yanaaza amaziga ku umma. Kati bano bamutazila ebikolwa bino byatuuka mu bakulembeze bano ne beetooloolwa bannabbidaa bano abamanyira Allah baamuvuma. Ma'amun yeetooloddwa ba Bishr ibn Ghiyath Almirisi, neyeetooloolwa Ahmad ibn Abi Duab atali Ahmad ibn Hanbal oli imamu min aimmati ahli sunna, yali musajja mbuze nga talina na irimu, neyeetooloola abakulembeze bano era buli we baagezangako okubanga abasonyiwa Imamu Ahmad nga nabo balaba ebibonerezo biyitiridde mu kumukuba, mu kumusiba, mu kumutulugunya nga batendewaliddwa baagala kumusonyiwa, yaddanga ebbali n'abagamba innahu dhalun kafirun mushrik, oyo musajja mukafiri mubuze mushrik temumusonyiwa. Olaba ettime bbi bannabbidaa lye balina ku baimaamu aba banene. Byonna imaamu bye yayitamu bamusibye emikono gyonna tegikyasobola kukwata, ali awo erisajja li Ahmad ibn Abi Duab lyongeramu kuseesaamu nti oyo musajja mubuze mukafiri mushrik mwongere mukuba. Kati museera kino kyali kizibu. Imamu Ibn Taymiya atugamba buli yenna yabeegattako mu kiseera kino ala hadha ta'til asamu dama wa mala wa walluhu alwilayat wa a'tawhu arrizqa min baiti almal, buli yenna yabeegattako baamukuumanga nga tewali akwata ku musaayi gwe, tewali akwata ku maali ye, ne bamuwa ebifo mu gavumenti yaliwo mu kiseera kino, ne bamuwa rizqi, bamuwa ebirayo ebyenjawulo, bamuwa ebyenjawulo ndiga, ebisolo byonna, ne bajja mu baitul maali nga babawa. Buli yenna akyogera nti Allah tayogera kasiru, era Qur'ani si bigambo bye, nga gwe bakuuma bwe batyo, era nga bw'abaako kyayogera bamusembeza muntu w'amaanyi mu kiseera ekyo. Yenna yegatta ku bidda eno, ku bukafiri buno obw'okuvuma Allah, yembeera yaliwo obukulembeze bukambwe ku kino. Waman lam yuwafiquhum, yenna ataabeegattako n'ageza agamba nti Allah ayogera, era Qur'ani bigambo bya Allah, buli yenna yakikola ekyo baakolanga batya? Ataluhu, yattibwanga. Tubula amanyi bangi abamu ku obatenda oyo mu kiseera kino ne boogera olw'okuttibwa okwali okw'amaanyi, oba ekitali ekyo habasuuhu, baamusiba ne babasibira gye babasibira, au dharabuuhu, ekitabo ekyo baamukubanga emiggo egyali egy'amaanyi egyayuzanga n'amaliba ddiba nga liyulika. Nabagabe waliwe twali tuka ku Imamu Ahmad tujja koma okuyo lebe byamutuukako, batuwanga ne baba omukwatako okwata ku nnyama ebiwundu bye yalina ebingi ku migga egyo egyamukubwanga. Fitina yali nene nene mu umma mu kiseera kino. Wamanauhu min alataaya, bali tebalina ke basobola kuwa mu gavumenti eyaliwo mu mbeera eyaliwo nga tolina kosobola kufuna konna. Walam yuwalluhu alwilaya, bali tewasobola kuwa bukulu bwonna nti okulirekano ng'ogamba nti Allah ayogera, Qur'ani bigambo bye nga tebasobola. Walam yaqbalu minhu shahada, ne bw'obaako gw'owolereza tebayinza kukkiriza oyogera bikiggwe. Fadamat hadhihi almihna ala almuslimina bid'a ashara sana, kino ekigezo ne kibeera mu umma emyaka egisukka mu kkumi, nga umma bwetyo bwefaanana emyaka gyali gisukka mu kkumi, ng'abantu bwetyo bafaanana, buli yenna ali ku nzikiriza entuufu by'ebigezo byayitamu.
kutibwa, kusibwa, kukubwa. Fi awaili khilafati al-Ma'mun, kuva kuntandiko kulembezwa musajja yaleitwa al-Ma'mun, wa khilafatu akhihi al-Mu'tasim, oluvannyuma lwa Ma'mun muganda we al-Mu'tasim yeyaddako. Era kigambe bwe yali afa yamukuutira nti eno enzikiriza entuufu kw'olina okutambuliza abantu, bakitegeere nti Allah tayogera kasiro, era Qur'ani si bigambo bye. Yamulamira era yali mukambwe nnyo Ma'mun, wali yali anaatira n'okufa we yabitandikira bino, kuba eri emabega yonna enzikiriza yali ntuufu, abakulembeze nga balungi, bakuuma aqida entuufu, n'ebitandikira wano ku Ma'mun nga yeetoloddwa ebisajja bino nga Bishr al-Mirrisi, Ahmad ibn Abi Duabi n'abalala. Bwe yali afa yalamira muganda we yeno enzikiriza entuufu gy'olina okubeerako. Nabwe kityo walwathiqu ibn al-Mu'tasim, wathiqu yali mutabani wono al-Mu'tasim, Ma'mun oluvannyuma muganda we al-Mu'tasim. Mu'tasim bwavaako omwana we mutabani we ayitibwa al-wathiqu, yaddako abo basatu bonna. Byali bigezo binene mu umma nga Sheikh al-Islam bwalaze Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Twagamba nti amanyi bayita mu bigezo bingi, naye netuwumbawumba n'omumanyi omu wamanyi atagenda kwerabirwa. Ebigezo byeyayitamu ebinene ayitibwa Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullah. Okuva mu kiseera eky'omukulembeze oli ayitibwa al-Ma'mun, mutandikwa yali takaka bantu kukyogera, naye yamala n'alaba nga bana bamwetoola bamugamba eno enzikiriza entuufu, n'atandika okukaka buli omu agende ng'akyogera. Bonna bangi baayogera olw'okutya, baalabako kubattibwa. Yabbalaga mu maaso awo balina be batta n'obukambwe obw'amaanyi, ne babajjako emitwe ne bagiwanika. Buli yenna agamba nti ndiku ebyo Qur'ani bigo bya Allah kyo kyakulabirako. Mitwe ne bagiwanika n'ebitundu bya wansi nabo ne bafuna ne babiwanika, nga kyakuyiga eri ba ahli sunna wal jamaa, nga baagala kubalagirako nti byenna aliku ebyo ba ahli sunna wal jamaa yebongera ebyo ne bigenda okubatuusibwako. Bigezo byali binene, amanya abamu emitima nga minywevu ku aqida entuufu, naye olw'ebibonerezo baatendewalirwa ne boogera ne bagamba nti Qur'ani si bigambo bya Allah. Olwa fitina eyo ennene eyali mu umma mu bitundu byonna bingi, n'okutuusa ne mu Baghdad ewali Imam Ahmad ibn Hanbal e Baghdad gye yali ali mu kiseera kino, waliyo omukulembeze wa katundu ako akiikirira omukulembeze ow'okuntikko oli Ma'mun, yali ayitibwa Ishaq ibn Ibrahim al-Khuza'i, yali atwala Baghdad. Imam Ahmad gye yali awangaalira rahimahullah, n'abalagira ono Ma'mun atumya mu bakulembeze bonna ab'ebitundu RDC zaabo bonna, mutegeeza abantu bonna boogere kino. Ne batandika n'obbagesa nga bakutuukako gw'ogamba kino. Allah ayogera tayogera, Qur'ani bigambo si bigambo bye, nga kyebakwagalamu nti Allah tayogera era Qur'ani si bigambo bye, k'ogamba nti bigambo bye bigezo, kuttibwa, kukubwa n'ebirala. Kati atumira Ishaq ibn Ibrahim al-Khuza'i ono Ma'mun omukulembeze owa waggulu amutegeeza, nabo bonna bagambe boogere ekyo nti Qur'ani si bigambo bya Allah era Allah tayogera. Ono omukulembeze wa Baghdad n'awandiikira abamanyi bonna nga bategeeza ebivudde eri omukulembeze waggulu kyabaagaza. Bonna ne bakkiriza nga bategedde ebigambo byali bikambwe. Omukulembeze abagaye bwe mutakola kino ekiddako ki kuganga mbeera ya bukambwe. Abamanyi bangi ne bakkiriza ne bagamba nti Qur'ani si bigambo bya Allah, kiri awo kitonde. Okujjako abantu bana baagaana. Asooka al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yagaana, yagamba tetulina kye tuyinza kwogera okujjako ekiri mu Qur'ani ne mu Sunna. Qur'ani yennyini Allah atugamba bigambo, ahadithi zikubyeko, ki kye mujja tuwa okwogera ekitali mu Qur'ani? Tetulina kirala kye twogera kye kiri mu Qur'ani ne mu Sunna.
Imam Ahmad ne mukwano gwe nnyo ayitibwa Muhammad ibn Nuh ne bagana n'abalala babiri asooka al Qawariri n'omulala Assajjad bebo bana Ahmad ibn Hanbal Muhammad ibn Nuh al Qawariri ne Assajjad ayitibwa Hassan ibn Hammad bano bana baganye mu kitundu kye Baghdad Ode yavudde waggulu wa Ma'mun bonna balina kwogera kimu nti Allah kasiru tayogera era Qur'an si bigambo bye bano bana baganye Ishaq ibn Ibrahim n'abatumya n'addamu n'abasomera ekiragiro kya Ma'mun omukulembeze mwenna abagambye mwogere bwe muti yenzikiriza gye mulina okubaako embeera bwe baalaba ng'etabuse bano ababiri bo ne bakkiriza al Qawariri ne Assajjad baalaba embeera etabuse yabagamba ebiddirira bye bino kuttibwa kubonerezebwa na bonna olwo abakungu we bali ensonga nkambwe bano baalaba bigenze wala al Qawariri ne Assajjad ne bagamba nti Allah kasiru tayogera era Qur'an si bigambo bye Ahmad ibn Hanbal ne Muhammad ibn Nuh ne bagana ne bagamba tetuyina kye tuyinza kwogera okuggyako ekiri mu Qur'an tetuyina kye tuyinza kwogera okuggyako ekiri mu Qur'an kye bava balagira bano baddizibwe mu kkomera bano bana bonna baali basibiddwa ne bafuna ku bukaawo obuli eyo emiggo mu kkomera ne babaleeta nga baga kati bano bawanise bajja kwogera bano baalaba ku bye bafunye eri ate ne be babasuubiza bo babiri ne bagaana edda tukkiriza al Qawariri ne Assajjad bano babiri Imam Ahmad ibn Hanbal ne mukwano gwe nnyo Muhammad ibn Nuh ne bagaana ne bagamba nedda Qur'an bigambo bya Allah kyekyo Allah kyatulagane mu Qur'an ne balagira bano baddizibwe mu kkomera babiyita bya kusaaga baddizibweyo era ne babazaayo okumala ennaku ne bategeeza ne Ma'mun eri omukulembeze waggulu nti abasajja bonna bakkiriza ne tulinamu abasajja babiri bagaanye ne bamutegeeza Ahmad ibn Hanbal ne Muhammad ibn Nuh mukwano gwe bo bagaanye n'abalagira babateekeko mu kkomera okumala ekiseera ennaku eziwerako ne bagaana ekigambo kyabwe kimu Qur'an bigambo bya Allah bino nno baabaleetanga nga babasibye busibi tebaatambulanga baabaleetanga nga basibe tebasobola kutambula oluusi baatuukanga n'okubateeka ku nsolo nga babaleeta Imam Ahmad yanyumanga ne ku mbeera ye omutuufu abula ggwa tasobola jo nga bamaze mmukwatirirako mikono olwo nga ginafuye tegyavanga ku njegere oluusi okujja akaseera k'essala baabalekangako okusaala oba n'okubawako okulya bwe baamalanga ne baddayo ate nga ne Imamu Ahmed ebyokulya yabigaana mujjukira kubanga yalinga asiibye bino byaliwo mu Ramadan ng'asiiba ebigeso ebinene byonna bye yayitamu musana mungi bamusibye ng'asiiba teyaleka kusiiba rahimahullah Ahmad ibn Hanbal Ma'mun bw'awulira nti Ahmad yaganye ne Muhammad ibn Nuh abuuza be baani abo mubaleete ne babayita mu State House yaliwo mu kiseera ekyo erimu ew'omukulembeze ddala agamba abo mubaleete be baani abantu bonna bakkiriza awulira Ahmad tamulabangako yamusinkanako era Imam Ahmad yasaba nnyo Allah nga babatwala aleme kumulabako yali tamulabangako era nga mukulembeze amuwulira al Ma'mun nabaga mubaleeta abo ne babatwala nga basibiddwa gundi y'amaanyi batwala security y'amaanyi eno neno ate nga babatuzze tebalina nawe beekyusiza alaihi rahmatullah Imam Ahmad ne mukwano gwe Muhammad ibn Nuh baba batwala nga basibiddwa mwalimu abasajja abalungi nga boogedde lwa mbeera ya kutya ninga eddiini yaabwe baluma omu ku basajja babalungi ayitibwa Abu Ja'far al-Anbari rahimahullah
bwe yamulaba nga bamusitudde bamutwala eri Al-Ma'mun, agamba najja waali, yamutuukira n'asemberako kumpi waali. Fajituhu wasallamtu alayhi, namutolera salaamu. Ono Abu Ja'far al-Ambari n'asembere wali Imam Ahmad, namutolera salaamu, namugamba faqultu lahu innaka al-yawma ra'asun, olwaleero Imam gwotunuuliddwa mu umma yonna, abantu bonna batunuulidde Imam Ahmad, ye mumanyi omunene, ewaali batunuulidde asinga mu kiseera kino. Jjukira abamanyi abala bonna baatendewalirwa, kati ensi yonna ng'erinda Imam Ahmad yagamba ki? Enzikiriza entuufu yali ebula okukatona okuyiika, obaolyawo amanyiwaga ne Imam ono abakwogera. Enzikiriza entuufu ne katwaibe tetugirina, nga Allah bwe yataasa umma ne sahabi oli Abu Bakar mu kaseera ako, bantu nga baagala okuva ku ddiini n'anywera, ne mu kiseera kino eddiini yali eggwaawo mu nsi yonna, nga teri ajja kujja luvannyuma agambe nti qala Allah, khutuba tewaali badde okhutuba esoma nti qala Allah, yagamba Allah. Ebyo byonna byasangulawo Imamu yagaana naga nti Allah yagamba bino bigambo bye. Bambi mu mbeera eyo emikono tegikyasobola kukwata, amagulu bagasibye, yenna nga ne ku nsolo kwe baabatwaliranga entambula ezaalwa mu kiseera ekyo baamusiba busibi, ne mukwano gw'ono Muhammad ibn Nuh, omusajja ono amusanga adde ebbali n'amugamba Imam innaka alyawma ra'asun wannaasu yaqtaduuna bika, yegwe atunuuliddwa Imamu mu nsi yonna, abantu bonna balinda Imamu yayogera ki, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Fawallahi bambi ono teyali muntu nti mumanya ali awo, wabula atunulira omumanyi ono era kye kirungi ekimu kulaba ku bamanyi abanene nga bayita mu bigezo, basaana okufuna abakkiriza abalungi abongera okubagumya mu mbeera ze bayinza oyitamu ng'abamanyi bigezo bye bayinza okufuna. Kati ono bambi yamutuukirira n'amugamba nti fawallahi la in ajabta ila khalqi alquran la yujibanna khalqun, bona agamba nti Qur'ani kitonde kiryawo si bigambo bya Allah, abantu bonna bagenda kwogera Imamu kyoyogedde kwa batunulira omumanyi waabwe ayogedde ki, nabo bonna kye bagenda okwogera Imamu. Wa in anta lam tujib la yamtani'anna khalqun kathir, bona agaana abantu bangi bagenda gaana, nebo banayogera kuno kungulu muli mu mutima bajja kukimanya nti nenzikiriza bashyuku baffe baimamu baffe gye batusomesanga Imamu Ahmad. Wa anta al-ana wa in lam tuqtal fasatamutu fattaqillah wa la tujib, yamugamba kakati Imamu ne bw'obuttibwa newe mambeera akyera oli wakufa, bakusse tebakusse Imamu era oli wakufa. Naye mu kiseera kino tunuuliddwa mu umma yonna, tya Allah, togeza n'oyanukula basajja bo bye bagamba, ng'amulaba byonna bye yalimu, asibiddwa embeera gy'alimu. Qala fabaka Ahmad, Imamu Ahmad n'akaaba ekulukusa amaziga ku mbeera gye yalimu, yenna asibiddwa tasobola kwekyusa ddeeno n'eno. Bwe yawulira ebigambo bya mukwano gw'ono Abu Ja'far n'akulukusa amaziga n'akaaba. Wa qala ma shaa Allah a'id alayya, ma shaa Allah, yamugamba ebigambo nga birungi, a'id alayya, binziriremu, nziiraamu ebigambo ebyo. Waliwo ebiseera nga byetaaga okufuna abakunyweza n'okwongera okunyweza ku mazima. Bambi mu mbeera gy'alimu nga bali babiri bokka ne mukwano gwe, musajja ono yamugamba ebigambo bino, n'agamba masha Allah, nziiraamu ku bigambo ebyo. Olwo muganda waffe ambuzizza ekibuuzo wano nga sinnasituka eky'edduwa, bwe tuba tusaba edduwa tuteekako insha Allah, ezimu ku nsobi ezaasaasaana. Oli agenda n'asabira munne nti saba Allah akutambuze bulungi insha Allah, kisi kituufu edduwa tuteekako insha Allah, oba n'okusaba Allah munsabe Allah waba ayagadde nsaba mpe kino, inaokubeera ne azimu malivu mu kusaba nti ayi Allah nkusaba mpe kino, ne mulimu abasaba nsaba Allah akuwe kino insha Allah.
sabala tukoerwa insha Allah nedda wakitegere kisebulungi emukusaba tetuteekako insha Allah. Imamu namugamba nziriramu ku bigambo ebyo. Imamu embeera yali nzibu nnyo, bamusibye gye bamutwala, bamusuulamu olusi kusaala kukka ne baddamu ne bamutuuka. Yegayira nnyo Allah n'amusaba aleme kulaba ku musajja oyo kuba yali aduumira bakola ebyo byonna. Ayitibwa Al-Ma'mun, yegayira Allah aleme mutunulako. Imamu Ahmad yasaba nnyo Allah aleme kutunulaku Al-Ma'mun. Era mu kuba oba bagenda bamutwala agenda asisinkane Al-Ma'mun, omu ku basajja bambi baalimu bangi nga balungi naye nga batya okwogera, embeera nzibu, yajja adduka n'atuuka wali Imamu Ahmad n'amugamba Al-Bushra laqad mata ar-rajul, amawulire ag'essanyu omusajja afudde. Al-Ma'mun oli gye baali bamutwala, ekimu ekyo mulimu nti abali ku mazima ba ahli sunna wal jamaa bwe waba abantu abadde bakigomya eddiini ne bafa bafuna essanyu, tekivumirirwa. Kubona Ma'mun yali afuuse ekigezo kinene eri ba ahli sunna wal jamaa bonna, era imamu teyamunenya wano nti osanyuka otya nga omuntu afudde, naye yakisanyukira kuba naye ki yali asaba Allah okumuggirawo omusajja ono. Oba tufunye ekyokuyiga ekyo, tetuvumirira basanyuse nga Allah ajjewo abantu ababadde batugomya eddiini. Ekyo kikolwa kirungi kya basalafu, nga bwe twalaba n'eri emabega basalafu engeri gye baasanyuka ku kufa kwa Jaadi, basalafu bonna basalafu engeri gye baasanyuka ku kufa kwa Al-Jahm ibn Safwan bonna, ekyo nno nkikkaatiriza nti bonna basalafu abaakola ki. Era tujja laba ne mu kiseera kino mu biseera eno fitina ya Imamu Ahmad obamu kuba atigomya umma mulimu ayitibwa Bishri ibn Ghiyath al-Mirrisi, basalafu bonna basanyuka bonna nga bwe tujja okulaba, tujja laba essanyu lyabwe omusajja oyo ayitibwa Bishr ibn Ghiyath al-Mirrisi ng'afudde. Bayomu bavumirire nnyo baimamu Ahmad bamugaawo bakafiri bali kino ne kino, kati amawulire gajja nga bamugamba amawulire gassanyu omusajja afudde nga bategeeza Al-Ma'mun. Imam tunga bwe tugambe yali asaba nnyo Allah era Allah yamwanukula edduwayo Imam Ahmad ibn Hanbal omusajja teyamulabako. Kakati embeera bwe yabeera bwetyo baali balina okumuzza e Baghdad, teyagenda maaso na lugendo lwa kusinkana Al-Ma'mun ng'afudde. Lwakomaawo ne bamuzza, naye baalonderawo mu kiseera ekyo jukira byali byansikirano bamanyi ono yaddako, era ekiseera ekyo ne batuuzaako muganda we, muganda w'oli Al-Ma'mun ayitibwa Al-Mu'tasim. Kigambibwa nti yali amulamidde kye kino ky'olina okukola, era mu bimu nti ne bano yali abakoonyeeko bano baimaamu nga Imamu Ahmad ne munne Muhammad bun Nuh, n'amulamira okukuuma enzikiriza eno ey'okumanyira Allah. Allah tayogera kasiru Qur'ani si bigambo bye, alamidde muganda wono Al-Mu'tasim n'alondebwa. Ne baddizibwayo baimaamu Imamu Ahmad ne mukwano gwe Muhammad ibn Nuh e Baghdad. Baabagenda e Baghdad balina akafo ke baatuukamu kayitibwa Aana, jjukira nga basibiddwa ebijegere bali ku nsolo musana mungi. Imamu asiibye bali mu kisiibo, bino byonna fitina eno egwawo nga bali asiibye Ramadhan, bambi teyasobola kumalako mukwano gwe, ebijegere baali bamusibye emikono gyonna ginafuye. Mukwano gwe oli Muhammad bun Nuh ogenda mu Baghdad, bakomawo balina kutundu ke baatuuka mu bakaita Aana. Aana mu katundu ako awo bambi Muhammad bun Nuh we yafiira ye, teyasobola migulu tegikyamalako emikono, naafiirawo Muhammad ibn Nuh. Bwe baalaba ekyo ne bamusumululako Imamu Ahmad, oli yafiira ku bijegere ebyo Muhammad ibn Nuh, ne bafunamu kkokka obuntu ne bamusumulula asaalire mukwano gwe
era bamusumulako ako olwamala baddamu ne bamusiba bamutwale bamusumulamu n'amusaalira n'amuteekateeka bulungi era yenkola ntuufu okuba nti ne nabbi ne kye yakola ng'abantu bwe baafiirangaye yabajjanga okubatambuza atolabanga ab'e Badiri otoola e Badiri awo we baabaziika ne kati we bali shuhada ku Badiri ab'e Uhud e Madiina bw'olaba distansi ntono nnyo okuva ku lusozi olwo Uhud otuuka wali mu Baqii e Madiina naye nabbi era kye yabajjawo baaziikibwawo Hamza Musaabu n'abala basahaba banene baaziikibwawo ku lusozi olwo okwinaana olusozi olwo olw'e Uhud olw'ebyafaayo nabbi olwo yayogerangamu nti lusozi lutwagala ate naffe tulwagala yabaziika awo era kati ekyo nabbi yakikozesanga nnyo nkola ntuufu okubaziika abantu mu bifo ebyo n'obatabatambuza kati ne munne we yafiira wano mu kafo kano ana we yamuziika Muhammad Bunnur mukola yamutegeka kuziikibwa okusaawa okumusaalira byonna ne bamuziika wano mu kafo kano imaamu yayisibwa bubi nnyo era yakulukisa n'amaziga omukwano gwe naye agenze kati asigadde yekka Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah era bambi yamwogerangako ng'amusuuta olw'okuba y'omu ku beewaayo bwe baali basigadde babiri okutuusa okufa kwe nga yeewaddeyo okugumiikiriza n'ayita mu bigeso byonna ebinene bye baayitamu ebigumiikiriza rahimahullah Muhammad Bunnur bwe yamala ne baddamu ne bamuteeka ku miguwa oba ku bijegere byabwe baali bakozesa ne bamuziza ku nsolo bamwongereyo e Baghdad imaamu atuuka e Baghdad ku bijegere ebyo ewali omukulembeze oli ow'e Baghdad tumujjukira ye akyali ayitibwa Ishaq ibn Ibrahim al Khuzai era bwe yatuuka mangu ago ne bamwanguya ne bamuyingirizawo ekkomera tebaamuwawadde kaseera konna bwe yatuuka ne bamuteerawo mu kkomera mu kkomera we baamuteekamu effunda ennyo tebaamutanga nti akafo kafunda adde eno n'eno la baalimuteekamu ng'ate musibe kati alimu yekka akafo ke baamuteekamu aka katono ne bamuteekamu yekka Ahmad ibn Hanbal rahimahullah eyo fitina olusi gye tuwulira ya imaamu netulowooza oba yali ya bulijjo nga yali mbeera tugenda laba omubiri gwe bwe gwali nga bamutaddemuko oluvannyuma lw'emyezi egyasukka n'ekkumi n'omunaana rahimahullah baamutangamukko kaseera ka swala mu kumusumulula ebyo baamusumula n'omujja mu bukafaaka akafuuna ne baamuteeka oluusi baamuyambangako kko ne bamuwaayo essaawa okwebaka akaseera akatono yeebakemu naye bamuzuukusa ne baddamu ne bamusiba ebijegere n'abeera mu mbeera eyo Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yamusindikiranga ono Mu'tasim yafunanga abasajja bamanyi okwogera ne bagenda nga bamudibetinge mu kakomera ako bwe bamuteeka oba mu kkomera eryo ettono waliwo abasajja abaali aboonoonyi ababbinkira mu bid'i eno nga Ahmad ibn Rabah ne Abu Shu'aib al Hajjaj abo nna baali babuze nga bamanyira Allah nti tayogera era Qur'an si bigambo bye baatuukanga wali naye nga tebalina kye bakomawo nakyo byonna bye baamugambanga ng'abaleetera Qur'an na Sunna era baamusindikiranga bonna abaaliwo be beesiganga naye nga teri akomawo na kintu kyonna nti oba imaamu ayinza okkyuka la obaga oli omusajja tasobola kubanga bonna baali ku bubuze kale ate ani ayinza okuwangula mazima mazima tegayinza kuwangulwa tegalina okuba waggulu baali tebalina kye batuukako Mu'tasim alaba naye kiyiseewo kyava agamba Ishaq ibn Ibrahim musajja yo mundeetere amusindikidde bonna balemeddwa kubaako kye batuukako jjukira oli yamutumya Ma'mun naye ng'ayagala amutumiza ne Muhammad Bunnur kati mu kiseera kino imaamu ali yekka Imam Ahmad ibn Hanbal yamutumya n'agamba mumundeetere
Wano nebigezo byali bingi ndoza kunzijo tandikira ku mu'tasimu ono kubanga ne imam kyatuuka n'ekiseera okumuggyamu engoye n'asigala mu kawale imam mu kawale yasigalamu tulabe ebiwundu bye yafuna eno yonna mu mugongo biri gwonna engeri gye yasibwamu ne ku biti ebibiri ne batandika okkuba n'afuna abakubi be yalina abaali ab'amaanyi mu kiseera ekyo ono ndoza butisika tujja kukoma wano otujja otandikira mu kiseera kino mu'tasimu amutumiza eno yonna nzizeeyo kuba okusika tukomewo wawadde wayiseewo kiseera kineneko tukomewo ku fitina eno tugirabe laba ebigezo ebinene bikyagenda mu maaso tubale tukoli mukulembeze omu naye ate ku baana ababiri byayongera okuyitirira al mu'tasimu ne mutabani we ajja oluvannyuma al wathiqu yonna imamu ahmad yabiyitamu ku mantu bano tujja genda mu maaso ne ku al mu'tasimu amutumiza agamba mumuleete yaani oyo aganye okwogera bye tugamba imaamu ng'agamba kimu qurani kyegamba kyeŋŋenda nakyo barakallahu fiikum wajazaakumullahu khairan wafakakumullahu tabaraka wataala lima yuhibuhu wayarda wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.